waliwo emmotoka endala ejja, awo si kirungi. Mujja kwesinkana mubeere basatu okomekereze ng'ate olugendeddemu. Ate n'okuba wakayisa amangu ddala n'osiba mu maaso gwa munno gwe wakayisa, nakyo tekiraga muntu alina magezi. Tebakifu nnyo naddala bannaffe abatakisi mu kirongooseemu woninga ekimala munno amanyi ky'ogenda okukola. N'olwekyo nze nnini ya Lukwago Muhammad Bisimbi okusinziira mu Lukwago MS Driving School e Kayunga waneeno ku Busaana Road ne Kampala okumpi n'eddwaliro ya KCCA. Njagala kutumira ku bakozi bannange, nja kutumira ku Matovu Santos ne bannaawo ba junior nti mbatumiddeko, era ntumire ku Shamina, nja kutumira ku Salima ne Guro, nja kutumira ku Shafik ne Swamadu, era ntumire ku mukyala wange ne Shanita mutumiddeko nti muli mutya mwebale kuweereza bantu, ne bazzukulu bange mbatumiddeko nti mubeere bulungi. Weewaawo, ampuliriza omulungi, njagala okuba nga mukase.